era nziramu okubakubiriza mu mwoyo gw'eggwanga nti mwekuume omusujja gw'ensiri. Abantu bangi basanze abaana baabwe ng'afudde, teyalwadde, n'akaaba amaziga mayitirivu. Ffe twagala nnyo okujjanjaba, n'ogandi kale yandibaddewo n'alwala nnyo, n'enzijanjaba nnyo n'afa nnyo. Kale naye omwana osobola omusanga ng'afudde ng'omusujja gwali nnyo omulundi ogwo, ate nga tegulinnya mulundi gumugulwamu, gusooka ne gubeera mu kibumba. Omwana olaba yenna yayiye, nogana ensiri kye zaakoze n'owaana mpaane. Abantu bangi bwe ziba zaalumye gwe kennyini okeera kuziwaana, laba omubiri zaalumye ne zikoowa, n'oli naye n'akuwa bambi zaakuwadde. Kale ensiri zaakuwadde, togenda na mu ddwaliro, tobaako ngeri yonna gy'okikolamu, n'ekirongoozo ongera musulenga wansi w'obutimba bw'ensiri. Abaana mubeebase wansi w'obutimba bw'ensiri. Amawanga gatuyambye buyambi, Amerika, bitongole ebiva buli nsi, obutimba bagaba bugabe. Buli akakwata nalooza nti abakamuwadde ndowooza bye babadde batategeera. Kanabo batwewuunya ate tebakoowa, batwongera obulala. Abalala mubeera kuwolokoso wa ku kyalo, akatimba munnange bakateekamu eddagala. Akati olw'okuba bakateekamu eddagala n'ogasijja kukeebika, simanyi eddagala lye bateekamu. Ate tookeebise, ate n'okakamuza obutunda, olinywe bunywi. Wangi owulidde? So batusaasidde, naffe twesaasire. Kozesa akatimba k'ensiri, na buli gy'otuuka mu kifo ky'okudda mu lugambo, bwe mumala okubuuziganako bagamba nga mulina abaana bano, mulina obutimba bw'ensiri. Owulire sitole gye balina, oleke nga waakiri obagambye bafune obutimba bw'ensiri. Obutimba ensiri zitta okusinga siriimu. Mu Uganda kati mulimu abantu nga siriimu amaze naye emyaka 40. Yazaalibwa naye, n'asoma naye, n'afumbirwa, yafuna munne, enkola weeziri. Abantu bazaalanga gwe bazadde talina siriimu. Era mwabeepankapanka mwe musinza okusiba siriimu wano, abantu mubalabisa maaso, oyo talina. Ekyo kiteekwa okuba tekirina siriimu. Taka eriiso limu ng'olaba neyibawo. Bannange, kaakati ekyobusiru bwe mumala okwegadanga, eriiso ne lizibuka, n'omugamba naye tugende twekebeze. Kano omuuza mugenda kwekebeza ki? Ebintu mwabiridde ng'okebeza liiso. Kati wamaze okebeza eriiso, weegadanze, kati omubuukinga mugende mwekebeze. Twongere okubeera vigilant ku bulamu bwaffe. Kiŋŋambire neighbor, twongere okubeera vigilant ku bulamu bwaffe.